I don't expect a senior journalist like you to begin on that note. Choosing head of opposition is a matter of law. It's not charity. It's a matter of law, and being law-abiding citizens, we are alive to the challenges of our democracy. That does not in a way mean that we do not have a botched election. We have choices. We have chosen the path of being democratic, of being law-abiding. It does not take away the thuggery that took place in that election. If you believe that election was democratic, like you really wanted to imply in your unfortunate question, you probably were away, or probably you were sipping away at a wine. But if you really followed, you must have seen the most unfortunate events that took place in this election. In my constituency, I buried the people. It is the final channel, be in the know. NUP Kagombe ayagala jitwala round 2. Round 1 yagwetya banayi. Round 1 yagwango mukulu Kibalama asaba makerenda mukoti. Amireko ngebibuzo segonda amuta. Nasaba makerenda amireko nga segonda atabuse segonda afuse Messi afuse Cristiano. Kadino Kagombo narabika yete yategira bulungi. Ne mukulu Kagombe. Ovuddeyo n'okola akatambi mbuto natunda ku kibiina kyo temwakitunda. Kyokka ku mulundi guli mwali mu kkooti nga mulaga ekibiina mwakitunda. Nze ndowooza Kagombe mwaggwayo. Mwali n'ekibiina kyammwe nga tekiriimu wadde omwezi. Naye kati mugamba Bobi Wine alemeddwa otwala ekibiina mu maaso. Mu bigendererwa byonna bye mwatandikawo ekibiina temubiraba. Mutugambire ddala. Mwatandika ekibiina nga temwagala kigende mu maaso mu kiryamu ssente ekibiina omubanda n'akibajjako mu mateeka tekinikalite zonna yazibakubisa ekibiina n'omusango ogenda mu kkooti kyayamba nnyo ekibiina n'akitwala mu lwatu kati okujjako ng'ensalawo ya kkooti ate n'ensalawo ya kkooti yali nti si kituufu ti ekibiina yakigula ensalawo ya kkooti yagamba mwaloopanga obudde buyiseeko. Iteka obudde bwali buyiseeko. Kitegeeza ne muloopa olwaleero temukyasobola kuza NUP. Era embanga muli baamaanyi. Kubanga ti ekyo ekibiina katubabuulire. Kyamaanyi lwa Bobi Wine. Era Bobi Wine n'ava mu ekyo ekibiina. N'agenda oba mu Green Party. Green Party era eddamu n'ekola. NUP kye yakola ne mufuuka FDC ne mudda emabega. Temuyinza kuza wadde kansala. Abaasigadde nammwe. Wimba mukaya nilalinya. Ekibiina kyammwe tekyali NUP. Kyali oba National Reconciliation and bichibichi. Kye mukaya nila mchizeo erinya mulisigazi. Oba mutandike ekipya. Nanti muliba amaanyi. Kankuoba na abakulu. Nga bakaya nila ekibiina. Tubalabe. Genda kuzo mwezi abiri mumu nana. Betuwa funa certificate ya NUP. Twasisinkana abantu abajja okubanti baagala okubanti batwegattako abantu abo bateyanjuliranga People Power Movement. Naye nga bwe guli nti twali kibiina ekiwandiise era ekibiina ekyali kiruubirira okufuna abantu okubanti bakyegattako twabawa omukisa batwegatteko. Mu mukisa ogwo twatula mu nkiiko ez'enjawulo ne tukkaanya ku bintu nga bwe birina okubanga bikola. Nga bwe tulina okubanga tugabanyamu enzirukanya y'ekibiina NUP era naffe ne tubaaniriza ne tusayininga nabo endagaano gye tuyita mu lufuutifuuti Memorandum of Understanding. Endagaano eno ennyonnyola bulungi butya People Power Movement bwe yayingira mu NUP. Akabonero kano k'olaba akamanvuuli tekaatandika na Mwami Kyagulanyi jjo. Kaatandika mu mwaka gwa 2004. Kabonero tuludde nako era kabonero ka kibiina kye bayita NUP. Bwe tumala okukola endagaano eno ng'etulambika bulungi ku butya bwe tugenda okuddukanyamu ekibiina okusobola okukwata obuyinza mu mwaka ogw'2021 twakkaanya era ne tulowooza tugenda tutandika okukolera awamu. Baganda baffe aba People Power bwe twamala okukola enteekateeka zonna kubanga ffe twazikola. Bali tebasobola kutuuka mu kakiiko ka byakulonda nga tetuliiwo. Nitukola ebyo byonna byonna kubanga tetwali basiruganda.
Irati tuwatu nulida nti muri mwebi ya mikone ili ya wanyi siganya nsimbi. Tetuwatu nulida nsimbi, echivina tetuwachi tunda. Wabu latuwa kanya tukolele wamu. Echipsinzo tuwe nyamizo lwalirunga, abakule embeze, abatandisive echivina, era abali kulchiko lwa wakuru olufuzi. Kubanga mchifo change nze nkulira kabineti echivina echo, echa NUP, nga senior administrative secretary. Nga nze nkulira olukiiko olufuzi olw'ekibiina ekyo. Ekibiina bwe twamala bayingizaamu baakwata kkubo lyabwe naffe ne batuleka bwe twabayingiriza. N'olwokuba nti twatunuulira embeera nga bwe yali mu ggwanga terenti yali nnungi okuvaayo criticizinga kino na kino. Tugamba ffe twabaleese bayingire katubaleke bakole obuvunaanyizibwa. Tutuuse mu kiseera olwaleero bwe tulaba nti obuvunaanyizibwa bwe twabagamba bwe twakanyako mu buwandiike bubalemye. Tugezezaako enfunda nnyingi tube engaginge ng'abasajja abakulu era abagaliza eggwanga. Abaami bagaanye okubanga bawuliriza tebawaayo mukisa nagumukola ki kwogera. Ffe kyatukozesa ekibiina kino n'okuba nti bannayuganda bafuna omukisa ffenna tukibeeremu. Olwaleero bwe tuba nga tetusobola kubanga tuwaayo ebirowoozo byaffe ng'ate tuli ku lukiiko olufuzi tetulutuulangako, tewali nsonga yali etuweereddwa nti tetugenda lutuulako, tuba nga twennyamira. Kubanga bw'obanga osudde abaatandika ekibiina nga n'omwaka tegunnaggwako nga n'endagaano omanyi nti egenda kubeera nga eddamu etunulwemu, neewuunya bannayuganda abali e Kamwenge onaabafaako otya? Kirina constitution yawandiisibwa ng'ekibiina kino kitandika mu 2004 era ssemateeka waakyo tacyusibwangako. Ssemateeka w'ekibiina kya NUP tacyusibwangako. Ekintu kyokka kye twakyusa, twakyusa linnya lya kibiina. Ebirala byonna byonna ne bisigala nga bigenda kutambula nga bwe bikola ki, nga bwe biri. Bwe nsoma ennyingo eya ey'omukaaga wano eŋŋamba mu lulimi olunyaanyimbe nti the party shall have a vice president stroke party leader who shall hold the following powers and responsibilities within the party hierarchy: management, administration, financial and information. The vice president will have a veto of the party matters. This shall include control and responsibility over the national secretariat. The vice president will further have responsibility to oversee what goes on at various regions and district levels. Ebivunulwa mu Luganda nti ekibiina National Unity Platform kinaabeeranga ne vice president omu, era nga vice president yakwanaganya emirimu gy'ekibiina, yakulira secretariat era yakulira okulungamya emirimu nga bwe gikkirira wansi ku mitendera egy'enjawulo paka ku mutendera ogusembayo ogw'oku kyalo wavunaanyizibwa wa president. Naye okusinziira nga bwe ndaba olwaleero ndowooza nti constitution twagivaako ne tuba nga tukola bintu byaffe birala. Ate nga abatandika ekibiina tutunuulira nnyo omulamwa ekibiina kwe kyatandikira kubanga tetunnaba guvaako. Tovulaba nti tukoowoola bannaffe okulaba nti ensonga zino bazitunuulira era ne bazikwata n'obwegendereza bwe zigwanidde ku lw'obulungi bw'ekibiina n'obulungi bwa bannayuganda. Tetuliwo kulwanyisa muntu yenna, naye enkola yaffe ya kulwanyisa nfuga mbi. Tetugenda kusirika tutuule ng'ekibiina kye tubadde nakyo emyaka 16 kigenda mu ntata, kigenda mu mikono egy'okubanga bwe tuwulira nti gundi bw'aba taliiwo ekibiina tekigenda kusalawo. Omuntu tasobola kubanga asinga amasiga gonna ag'ekibiina. Era ensonga lwaki olwaleero tuli wano okulaba nti ensonga zino tuzitandiseeko, tetugenda kusirika, tugenda kweyongerayo nga tuzoogerako paka lwe tunaalabanga obwenkanya buzze. Kubanga ekyokka kye kigenda okuyamba bannayuganda okufuna abakulembeze abali accountable. Tunoonya abakulembeze ababuuzibwa ebibuuzo ne babiddamu. So tetutonda bo bakulembeze abasinga ebyo ebibatonzeewo amaanyi. Gwe mulamwa gw'olwaleero. Era tugenda mu maaso ne tugamba nti ffe nga aba National Unity Platform
tujja genda mu maaso nga tugoberera amateeka gonna agafuga ebibiina ebingi mu ggwanga era nga tugoberera enkululo zonna zonna ez'amateeka okulaba nti tugusa ekyo ekyatandisa ekibiina kya National Unity Platform. Tetugenda kusirika, tujja kutambula, tujja kukola buli kimu okulaba nti enfuga ey'amateeka ebeerawo era egobererwa. Egenda kutandikira mu NUP eryoke etuuke buli kanyomero ka Uganda. Bwe tukita olwaleero ne tukirekera bannakigwaniza basatu oba ababiri, ogenda kwesanga nga tufiiriddwa goal esinga okuba ennene. Olwaleero mu kyasa kino eky'21, tugamba ekyo tekigenda kukola. Era ng'abatandisi ba NUP tusigala tuyimiridde nga tuli bagumu nnyo nti tulina okuba nga tukomyawo obwenkanya mu kibiina kye twatandika, kubanga twakitandika okuleetawo obwenkanya mu nfuga ey'eggwanga Uganda. Mu ngeri y'emu tugenda kuba nti twesanga nti endagaano gye twakola eno eyaleeta People Power egenda kubanga yeetaaga okubanga eddamu okubanga etunuulirwa. Endagaano gye twakola yali egamba etya? Mu mwezi ogw'omusanvu ng'ennaku z'omwezi 11 endagaano lwe twagamba lwe tuddamu gikola ki? Ogitunuulira. Naye mu kutunuulira endagaano eno mu period eweereddwa abakulu okubanga batambuza ensonga, tulaba nti not even 1% ku ndagaano has been achieved. Kiba kitegeeza ki? Nti wabaddewo deliberate move ey'okuhijakinga ekibiina okukizza ku mulamwa ogutali ogwo gwakiteekesaawo. Tukivumirira era tugenda kiwakanya, tugenda simba ne Nakakongo okulaba nti enfuga era n'okugoberera amateeka mu ndagaano bikolebwa. Olwaleero ogenda kwesanga nti abantu bangi babuzaabuziddwa, abantu baffe bangi bali mu makomera. Naye nga bwebuuza lwaki ali mu kkomera, agenda kugamba ekigambo kimu nti bansiba lwakuba nali mpagira Kyagulanyi. Tasobola kugamba nti bansiba lwakuba nali mpagira NUP, kubanga NUP kibiina ekigoberera amateeka. Oba oli awo omuntu yafunibwa bubi kubanga ye ayagala agoberere omuntu, n'omuntu naye n'amuteekamu embeera egamba nti kigwa leero. Njagala okupakasa eggwanga Uganda nti obukulembeze bwe tulwanirira okubanga tufuna olwaleero tetugenda bufuna mu lunaku lumu bwe tubanga tugenda goberera enkola ey'amateeka, wabula ffenna tulina okubanga tukwasaganyiza wamu, tulina okubanga tubeera twogera ideologies oba emiramwa ne tubeera nga tukkaanya mu kuteesa, so si kugamba nti kigwa leero ne kitaggwa enkya n'oleeta sirogani endala, kino tekigenda kukola. Naye nga guke nyininyini, you don't have the mandate of the people, olina okubeera n'abantu abategedde wagy'obatwala. Abantu bafudde, nobody can account for that. Tewali wayinza kuwa accountability ku bantu abafudde kubanga it was not called for, kyali tekyetaagisa okuba nti twesuulamu julume nga tetutegese ngeri gye tugenda kubanga tuziyizaamu ebintu ebifaanagana bwe bityo. Kyokulaba nti olwaleero tufunye omukisa tuveeyo twogere ku nsonga zino, kubanga wabeerawo obwenkanya, bwe wabeerawo okukkaanya munda mu nnyumba tewabeerawo kasambattuko. Kyokulaba nti omulanga guno ngukuba gutuuke eri abakulembeze olwaleero abali mu bifo eby'oku ntikko mu kibiina kya NUP, nti ekibiina kino kyaliwo nga bo tebannaba kulowooza nti banaayingira politics. Ekibiina ne tukine kyalinga paka olwaleero we bakisanze. Tubadde tusobodde okukola bwe tutyo kubanga tetubadde na mululu mu byonna bye tubadde tukola. Twerekereza buli kimu okulaba nti wabeerawo enkola ennungamu. Enkola ennungamu olwaleero gye tukyakoowoola okulaba nti tugisisinkana. Era bwe tunaagisisinkana nga tukolera wamu nga ttiimu mu Uganda, kitegeeza nti tujja kuba tutuuse awo we twetaaga okuba nga tubeera. Tewali muntu omu sekinnoomu agenda tutwala mu nsi nsuubize. Tugenda mu nsi ensuubize nga tutegedde kkubo lye tugenda okukwata. Ku mulundi guno ekkubo ye National Unity Platform, naye nga ekibiina ekigoberera amateeka, ekibiina ekyetaaga okuwulizaganya n'abantu abalala. Olwaleero ogenda okwesanga nga bannaffe abali ku bukulembeze
newankubadde mu bumenyi bw'amateeka basisinkana abantu ab'ebibiina ebirala naye nga intanale mu kibiina munda mu kibiina tebasisinkana maaso ku maaso kubanga nali badde ndowooza nti abantu abatafuna kaadi bali badde basaale nnyo okubanga tubasembeza olwaleero tubategeere endowooza zaabwe kiki kye bayinza okubanga bakontributinga mu kibiina oba oli awo tubateekemu n'okubatereeza nti 2026 bw'anaatuukira ogenda mu kalulu ate oba oli awo banaaba bamugaso eriki ery'ekibiina ne bwe tubanga ate tugenze okunaawuuza ebyokumulirwano naye nga n'ebyomunda tebinaba kubanga biterezebwa nze mba ndowooza nti wabeerawo abatu divertingo tujja kumulamwa tulina okubanga tulemera kumulamwa tulina okubanga tulemera kumulamwa ogw'ensonga nga bwe zirina okubanga zitambula kyesigenda kubanga ndekayo nti eno endagaano nga bw'ogiraba mbagambye nti egenda kubanga yeetagisa okuddamu okutunuulirwa mu mwezi gw'omusanvu omwaka guno ngenaku z'omwezi 11 tuli mu nteekateeka tugenda kubanga tugiririwe nga tutya naye nga tetunabatuuka eyo olredi tugambye bannamateeka abaffe basome endagaano eno bagitapute mu lulimi lwabwe olw'amateeka era bwebanga endagaano eno emenyeddwa obanga yakolebwa deliberatire nga bamanyi nti tegenda kubanga ebeera accountable gye bali tugenda kutwala abantu abavunaanyizibwa ku kino mu mbuga z'amateeka okulaba nti obwenkanya bubeerawo omulundi guno si gwa kuzannya n'akatono n'akamu ebibiina bibaddewo omulundi guno NUP bwezze ekoze remarkable contribution ku political scene of Uganda tetusobola kubanga ekintu ekizze ku short notice ne kiba nti akalulu tukateeseteese ne tuwangula nga bwe tuwangudde nga tuwangulira ku leve eya waggulu etabangawo mu bibiina ebirala ebivuganya twetaaga omumuli guno tugukwase naye nga tugukwasa nga bannayuganda awali okumenya amateeka mu NUP tewabeerawo kasenge woba weekukumi era njagala okuba nti ntwala omukisa guno okutegeeza abakulu bekikwatako okwekuba mu bifuba bategeere nti ebintu bye tulimu si kalyoki wano tetuli mu kalyoki tuli ku national matters ensonga ezikwatagana ku ggwanga Uganda zikwata ku buli munnayuganda tetwagala kumalamu bannayuganda maanyi nga batulabanga abazze okubazannyira ku mitwe tulina okubeera ne agenda tulina okubanga tugoberera agenda eyo paka lwe tunaatuuka awo bannayuganda we beetaaga tekigenda kubeera kya muntu omu kino njagala okuba nti nkikkaatiriza nti ekibiina kino NUP fenna kitusinga obunene naffe abaakitandika kitusinga obunene gyensonga lwaki kiyingizaamu abantu abalala enkya n'eggulo obukulembeze bulina okuba nga bwetunulamu ne bumanya nti emmeeme ey'ennyama nyangu nnyo okuba nga ewulira naye emmeeme ey'ejjinja tesobola kukola ki tesobola ku accommodatinga kintu kyonna omulamwa gwaffe gwegwogwolwaleero kutunuulira kulaba nga tulambulula tetuzze ku attackinga muntu it is our cardinal responsibility nga abatandisi b'ekibiina buvunaanyizibwa bwaffe obutukakatako okulaba nga ekibiina kitambulanga ekirina okuba nga kitambula tweyanziza tweyanzeege mukyala wa Nubianiri yalayidde kansala omujjuvu kati Nubianiri bambi ali mukkomera mumusabire mumusabire basobole okuvaayo kyemmanyi we bannadda mu juuni bajja bata bajja bata kuba ekyali kirinzo bata kubeera nga pulezidenti amala okulayira pulezidenti Museveni akakase nti ddala ye pulezidenti awo babate kuba bano bo kirabika emitima gyali gyakaluba nnyo nga babatyamu ak'enjawulo naye kati ke baatandise obata bagenda vvaayo mu juuni bajja bata naye Samusoni Kasumba baamuwadde revo Samusoni Kasumba ono amanyi okukoppa akisenti ya Bale Francis omugenzi ne yeefuula ayogere nnyo oluzungu olw'amagezi naye yagudde kubanyiiga yagudde ku bantu nga bo baasalawo yagudde ku mpuuga mutima gwakaluba nnuupu n'amugamba ssebo olwo oluzungu lw'onyolanya olwo olutalina magezi ebibuuzo by'obuuza omutali magezi ku myaka gyo wandigituteeka ewalala kubaffe ne waffe emitima gyakaluba bannamawulire abamu ndowooza babagambeko balina kibuuzo kye babuuza mulayira ddala ng'omuntu abuuza ekibuuzo nga musasule nga tabuuza kibuuzo lwa mulimu gw'amawulire
Nabuze chivuzo. Kubange yasa sudese ndeze ya gambie mbulize chivuze cho. Pana mauli da abamu. Sigambo no kasumba ngamba abamu. Nupu jirabe duka. Kankuwe Mpuuga nga agabalevu. Honorable Mathias Mpuuga, how do you go about the business of finding a leader of opposition, A, when you claim to have won the election, and B, out of a divided opposition beyond a very, very difficult one of finding the speaker and their deputy? Viewers, and thank you, Mr. Kasumba, for hosting me. To start with your uncharitable question, I do not know whether you're trying to set me up. I've just been sworn in, and I did not expect a journalist, your status and your age, to ask me such a question. I think it's very unfortunate and uncharitable. You're saying we claim to have won an election. Do you have election tallies so that we can compare? Because you call ours a claim? I think that's a very unfortunate question. I don't expect a senior journalist like you to begin on that note. Choosing head of opposition is a matter of law. It's not charity. It's a matter of law, and being law-abiding citizens, we are alive to the challenges of our democracy. That does not in a way mean that we did not have a botched election. We have choices. We have chosen the path of being democratic, of being law-abiding. It does not take away the thuggery that took place in that election. If you believe that election was democratic, like you leader wanted to imply in your unfortunate question, you probably were away, or probably you were sipping away at a wine. But if you really followed, you must have seen the most unfortunate events that took place in this election. In my constituency, I buried people on polling day. People were shot. I'm still treating them. So, my brother, the next time you ask such a question, speak from the point of knowledge. Kasumba, gakolemye. Kasumba, yonari manywa kabina. Manywa mumwa gonoguto meza. Omaguto meza kugenda ne kuogera ebintu ebitategerekeka. Omanyi bagamba omuntu ajja kuswala okusinzira ku kyafulumya. Osobola okubanga olabika bulungi gentomani biki n'ogenda oyogera buli omunagamba edda manyi sajja kimuna amagezi. Owedda manyi wa kitalo. Owedda manyi alina kino. Kumbe ng'oli mukka bukka. Anyway, fubanyole mekuba baluni kube sawa yonebe yabika. Ne kugamba bera avunanyizibwa wewe kitiibwa. It is the final channel, be in the know. I'm out.